nafunye n'ebigambo bibiri sikyabitya kaakati nafunye kye bayita divorce ne retirement. Divorce nga teri mu bufumbo etali ya bufumbo. We are going to divorce some things. Tubyeyawuleko. Nze muwala wange yatula senior y'omukaaga agenda mu university alinze bibuuzo abirindira wa USE kati wange talinda namututte edda gy'anaakolera abalinda balika ali wakati kati mu nteekateeka oli omuntu omu yambuziza ndi wamututtewa nalabye mukwano gwange twayogeramu alina essomero lya primary ne nassale namugambye nti nze omwana wange mmuleeta abantu bennina bangi gye nsobola okutwala omwana n'ataayaayo n'abeera awo ng'awuba emikono ali mu vacation alinda ebibuuzo nze wange tiyabirinze oba kati akola ki nkyayiye ekigambo talinzeka amukozesa amwagala ku ssaawa emu okuva ewaffe ne waagenda ateekwa kuvaayo ku ssaawa 12 gwe mulundi gwe nasoose okulaba nga muwala wange ow'ekyejo azuukuka ku 11 kimukakatamuzuukusiza n'ayambala n'anaaba n'anywa caayi ono Dotons at 6 asimbula ebyo tetwabikola luli omuntu yaddiranga mu Christmas n'agula ennyama ye n'ayita ne bagundi ne balya nga tamanyi January bw'atandika kati license bagibanja mu January ataabala wali mu December gwe twayitamu. Did we divorce some few things around us? Okwejalabya twakweyawulako n'omugandi kati gwe nkutadde obutapulaninga sente zo kubanga sente twaziryanga wano nzirya kinyumu nnyo kakati kabazi bange nga bazaagalako mu ssomero omusajja omunyanga nti ye ekyamugaana ogenda mu Christmas ewaabwe bava saidiza ankole eye wansi buli muntu yali agenda n'abantu be abawera 7 otyo nga buli muntu wa mitwalo 4 transport oba mutuusa baasi weemuleka waliwo emujjawo nabo bayongezza wa mutwalo yabala emitwalo egyejo emitwalo 35 okugenda n'emitwalo 30 okudda n'agandi nedda sse ate nga togenze engalonsa n'ab'omukyalo yangaye nti baasanyuka nnyo kyava yaddira ekkooti n'engoye ziyasobola okugula wano ziyagenda n'engoye zigule gy'ozisobola tewaliwo yagamba nti ojja kusiibanga mu masuuti ag'ebbeeyi kuba n'amasuuti oyinza okugenda mu masuuti aga bulijjo n'ensi y'okwejalabya ensi y'okwekaniikirira nga osuubira olesa ekigambo okwekaniikirira abantu baagala nnyo showbiz gundi ayambala ekampala gundi yakola bwati yavuga emmotoka bweti emmotoka ze tuvuga nze emmotoka nagikyusiza bwe nakomyewo